ngenda kusookera ddala era neebaze mwenna bannamawulire abasobodde okujja era ku lunaku luno era nga nti tiwalina omu agamba nti banenzize nkiddamu ekiroga nti nzize kuba bagenda okumpa ssente wabula ozze na mutima gumu kubanga oyagaliza ensi yo oyagaliza comedy oyagaliza buli kimu ekigenda mu maaso ate na kino ekintu ekituguddeko ekyokufa buli muntu kikola kimukwatako nebaza abawagizi baffe abatwagala era nga temunakoowa kutwagala era nga tusobola yagenda nga bwowulidde nti amawulire agatuguddeko ekintu kyokufa buli omuntu akimanyi nti okufa si kivulu nti omuntu alanga nti naku zimwe zibe zitingenda kufa buli muntu naaba nga akola ki wabula kigwa bugwi era nemmese okungamba nti tugenda kusurprisinga nja kusurprisinga era nga mmanyi nti naye nga simanyi surprise gyagenda kumpa katolo besade nate nga mpulira amawulire bangamba nti Mesa akoze ki era ne mbantu abasoose okumbikira bangi basekamatte abantu balinga bana batano mu nsonyiwe engeri gye nabazeemu nadde manyi nti byalwali bambi ebintu byo social media ebyokubeera nga omuntu ababika bannaabwe bulijjo abantu ababika bulijjo naye nga lwali lwa views sibazeemu bulungi nkuvumye sekamatte naye nga era nsikkiriza ngaera bwobimanyi naye maze nenzikiriza ekiguddewo naye era buli omu nga ng'amaguma kubanga era still sheno bwebeerawo kuba n'esente ze batwetaaza nga ajja kubwabagambye tulina okunaffe bannayuganda eno okwesonda kino kituna tulina tukibuweereze bali eri bannayuganda bali eri abakwasaganya ensonga za Mmese Mpiro Nicholas tulabe nga bambi akomawo azikibwe mu bitiibwa ku bujjajjaabwe e Kabaale show yekyaliwo era egenda kubeerawo ba artist bonna bagenda kubeeramu ba comedians bonna bagenda kubeeramu era nga bwowulidde ne Kayibanda bwagambye kubanga ebyaffe bya comedy kyo kyanjawulo mukko tikibanga kuyimba nti ate soko gendo malogiro nti bikibe Kayibanda w'omuwera akazinda lo watandikira lolo yina gy'omuwadde ye watandikira kubanga kyali ekyo omuswaswangulu omukulu family nsaba family ya Mpirwe family abaana be baganda be bazadde be mbagumya bagume kubanga fenali ekkubo era omwoyo gwe Mpirwe Nicholas mukama agumuze agulamuze kisa mukulu kirijamaze sera kanaku olwa nabitone munnaffe avudde mu bulamu bw'ensi eno ate nga ali mu nsi z'ebweru amawulire gatusanze olwaleero nga tuli mu nteekateeka y'omukolo ogw'enkya Uganda yonna gwebadde erindiridde emyaka 25 egy'amooti ng'asanyusa bannayuganda era wano wendi mulaba nti tuli banakuwavu nnyo tulina mikwano gyaffe mooti bw'awulidde amawulire gano alina akasitori kampadde no zajja keeyogerera nti omugenzi abadde yamusuubiza nti agendamu kuba surprise naye era bamukubidde yalowooza nti surprise nga bwe yali amugambye nti stand osanga yali agenda kujja ku show ye babeere bonna naye gabadde mabi mubirizi wano olamu mulaba tulinawo Senga Sebbanga Jacob omutuuze eyakolako ne Mmese Ebbanga nno ddene kubanga bali mu industry ya entertainment omugole waffe ow'olunaku olw'enkya wali ku Marshall Ground tulinawo Ed Kigere abo bonna baali wamu Kayibanda industry ye mune mikwano gyaffe emirala mingi enemyoga gyonna nti kitukutteko nnyo olunaku olwaleero tubanga amawulire mabi nnyo nyini ddala nja kusaba Senga Sebbanga tunayita Amooti yennyini kwogera Senga Sebbanga mu ddakiika emu tukozese obudde butini tusobole okubanga tuva wano mangu kubanga olunaku olw'enkya nazo zibadde zikyagenda mu maaso twanguwe mu speed awo Jacob ndowooza ne yaddeko amanya n'eddoboozi Senga Sebbanga kitalo nnyo kitalo ddala nze muyita musomesa wange director wange be batuzimba okututuusa bannange omutulabidde nti omuntu tojja buzzi wabula baako n'abantu abakuyambako okutegeka okufuuka ow'amaanyi so kitalo nnyo kitalo ddala ekya boosi waffe oyo Mose Bontwe katusabe omukama amuwe ekiwumula eky'emirembe
naye nga tuli wamu mu nteekateeka zonna okusobola okulaba nga muganda waffe oyo tujja muwerekera mu kitiibwa. Kuva twafunye amawulire nakakati gye kinaawunzikira tuli wamu ne famire ne bannayuganda bonna ne bannabitone bonna. Jacob mbalamusiza ku bannyabo ne basebo. Kyannaku nnyo nti omugole ow'enkya abiddwako omu ku bantu be baayiiya ekintu kyagenda okurepresentinga eri ensi, era nensaba bannayuganda mwenna nti mujje mu show ya myaka 25 because show eno tegenda kukoma kuyamba tegenda kukoma kuyamba omugole yekka wamu n'omugenzi. Omugenzi we twogera essaawa zino ali mu Amerika bateekateeka engeri ayinza okuba nga adda, era wonjogerera wano agenda kuba yeetaaga emitwalo ekitundu ejja $, okanti tuno omubiri gwe gukomawo mu Uganda. Bwe tubadde tutuna kujja mu press conference nsoose kwogeraku n'Amooti ne mubuuza Amooti ng'omuntu gw'obadde naye mu nsiike eya comedy okuva gye mwatambulira emyaka 25 emabega, otegese ki? Ekinsanyusiza kiri kimu kyokka kika Amooti kyaŋŋambye nti akasente akanaava mu sheeno gye tugamba olunaku lw'enkya ayinamu omutema gwagenda okukeramu kyokkwata okuweereza omugenzi akomewo wano oba omubiri gwe gukomewo wano. So mpita bannayuganda mwenna mpeyirwe Nicholas y'omu ku basajja abakoze ekyamaanyi nnyo mu art yaffe, bakaba basinga ebiseera ebisinga obungi generation eno eriwo temunaamutegeera temumanyi. Y'omu ku basajja abali radio presenter, DJ, akoze ebintu bingi. So omubiri gwe Mukama Katonda anaba kutuyambe okukomawo wano kinaaviira ku mmwe abanajja ku show y'olunaku lw'enkya. So nkusaba yonna gy'oli jangu olunaku lw'enkya show eggulawo saa 12 paka gyeneekoma tusobola okuba nti tunoonya solution ekomya omubiri gwa muganda waffe. Mukama Katonda amumbuze mirembe. Saawe tugendako wa natuvudde ku mugole Edi Kigere bonna nga baakola bonna ebbanga ddene noza tusooke Kayibanda nabo baludde mu atyo n'ebbanga. So mukulu Kayibanda yogerako eri bannayuganda. Bannange betufaananya emirimu, njagala balamusa ngambye nti Mukama yeebazibwe. Amanya yenze Apostle Seguya Godfrey Kayibanda, chairman w'abalundi bonna mu Uganda, era nga yenze chairman w'emiswaswangule, ate nga n'omugenzi abadde omu ku miswaswangule gyange, ate nga nze president w'abali b'embizi ate nga naye agirya. Kati nfiiriddwa mu buli sayidi yonna, naye kitalo nnyo. Naye kisinze okunsanyusa ndi yasoose kwogera ne Katonda n'agamba Amooti ngenda kuwa surprise. Tewaliwo surprise esinga era atuwadde surprise kyonga yankya n'afa. It's a surprise. There is so many different surprises. Kati atuwadde surprise. Abaali badde twogera ku show y'enkya ate kati tugasseemu n'emmese omugenzi. Naye nze badde nsaba bannayuganda mwenna mutubeereddewo emirundi mingi. Olunaku lw'enkya ne bubanga obadde toli wakujja kale jangu ku lwekyo. Era tugenda kubeerawo n'ekitabo ky'amabugu tusobole okulaba nga mmese tumujja mu Amerika ate tumuleete. Era badde nsaba comedian mwenna bannakatemba mwenna tuorganizingeyo engeri gye tunarecevinga bode ya mmese ku kisaawe Entebbe nga kyanjawulo. Kyembadde nsaba bannayuganda kubanga enkya kiri kuffe ate enkya kijja kubeera kuki ate namwe bibatuukako era ne tubeerawo. Naffe mutuyambe tuviiriddwako ku liigi waffe. Kyekyo kyokka Amooti kyembadde nsaba tunone mmese ku kisaawe kubanga tetugenda kuddamu kumulaba. Bwe tunaamala okumuziika kinaaba kikoze eki kiwedde. Naye mbasaba bannayuganda Amooti kati yamanyi kyaliko ddala nga show yankya n'ofuna amawulire agafaanana bwe gatyo. Mujje enkya Amooti tumuzzeemu amaanyi. Oba obadde olina olugendo luleke enkyojje Amooti tumuzzeemu amaanyi kubanga waali n'amagulu gamukankana
ng'olina shencha ne bakubulira nti badde wakoze eki ate nga yakugambye ngenda kukuwa surprise n'atuwa surprise efaanana bwetyo ekyo tukyebalize Katonda era tusaba Mukama Mese ebitagenda bulungi nsaba Mukama amusaasi ebyo bye yakola obulungi kuba yasanyusa bannayuganda yakola buli kimu kyonna nsabye Mukama omusaasire ku lwekyo omwoyo gwe oguteeka awawali emyewo egigenda okwesiimira totuteera Mese mugeyeena Mukama muteeke mu ggulu tumusange kubanga naffe tukola ki naffe tujja bye bannayuganda nja kusanyuka nnyo nga ndaba muzze okukubagizaamu nti mujje mutukubagize fena tujja kubeerawo nange ngenda kubeerawo mu linnya erya Yesu. Edi Kigere mwenna abali eyo buli omu gyasinzidde tulaba mawulire siga ssanyu leero terwakedde ng'ennaku endala tuviiriddwako muganda waffe Mese ennaku tetutambulidde bulungi naye nga bumanyi nti ebyokufa tebyetegekerwa bigwa buki bugwi kitusangiddwa nga tulina show eya muganda waffe Amooti okuweza emyaka 25 ne comedy industry yonna okutwaliza wamu so mbakoola mwenna mujje olunaku lw'enkya wabaddewo ababuzaabuzibwa bagamba ku kino ekiguddewo oba ebaayo bateebeeyo tetukyayinza gisazaamu tulina kyakkola mujje mubeerewo ng'abajulizi n'abalina obusobozi mutuyambe mutukwatireko kuba ekikwatana ne message kitukwatako ng'amalula direct obusobozi nabo si bwe bungi anaabasobodde okubaako obwengeri gye tukwataganamu naye obuyambi tubwetaaga k'omuntu omulambo guli wala guli mu Amerika tukiri wakati mbakoowodde mwenna byebyange saawa katuyite omugole nannyini mukolo olunaku olw'enkya $5,000 VIP emitwalo 10 table millions 3 ate ewaliwo niye millions 5 yetano zongerako kali nti kubeerako obwana okumasaji kuliko masaji okubeerako obwana okumasaji nga n'obulenzi obulenzi bukwasaganya bakyala kuba buli muntu bulwaseka buli muntu mulwaseka agamba afuna akabengo biki kyevula sheeyo n'ambulensi weziri tugambye bantu badde bankubira amasimu linanga nti Amooti omukazi wange kati jiji ne myezi mwenda kitundu tanasumulukka naye ngenda muleeta nkakasajja sumulukkirayo comedy ebabi banga byamagero mbabone byamagero sigwe gusoose nga ntwazalira mu show zaffe neggaba waliyo omukyalire yazalira akaana ke yakatuuma amalulooba awulidde so mujje mutukubagize mujje mutunazeeko ennaku mujje mutunazeeko ennaku kuba lyekkubo tunagenda bugenzi mu maaso ekintu kibeerewo kitambule bulungi nnyo at the end of the day akasente kakulu keetaagisibwa bannayuganda abali eri ebulaaya gye bali nabo ngera bobimanyi sente mugimanyi sente y'ebulaaya si nyangu yakolera saawa busaawa mpola mpola onoga akasente tekawera bulungi naye nabo bagenda kwekolamu omulimu otubayamba nabo ngera nabo beyamba tulabe nga Mese bambi akola ki nakomezebwawo wano so tweyanza bannamawulire tubagambye show ya lunaku lwankya teri kulanga kulala mu mbeera yonna eriwo mujje mutunazeeko ennaku tiketi $5,000 $10 millions 3 ne millions 5 kuuma showground ndowooza wuma buli muntu agimanyi Uganda Manufacturers Association parking mweri security eri gulugulu era enjogera enteekateeka eri mugenda mu maaso wali kubanga tubeetegekera olunaku olw'enkya mujje munaze ku industry ennaku n'Amooti mukwano gwe gwali naye ebbanga ddene kuba kati padde bitama yamugendako ate yali wano wuno Mese Bonte naye agenze kati n'Amooti tujje tumunazeeko ennaku sikulanga naye agenda ate ebweru kona ayinza ogenda nasaba nti agendemu ejjuba oba South Africa kwakananga naye afiiriddeeyo so tujje tumunazeeko ennaku n'emyaka gyatuusanyisiza bannayuganda mingi gweyagala ebyokumanya bina ebisingawo ku bya tiketi egenda kubeera etya namba eri 0779 880 339 0779 880 339 n'omwami Kalyango Gerard atuweereza message yagambye $5,000 ja ordinary kuliko kyekirala nti waliwo ne possibility okuteekawo ebibaasi bya wakula ennume nga olugwa
ekibbaasi ekikutwala paka waka nitukwirako ne5,000 ez'akatogo oleme kutema mulanga mwate senana zimadde mu kivulu nakyo tuli mu kukiteesaako wano so kalyango jangu 5 gyo ndakakasa ogenda kukola ki ajapanyako balance kale so bana tuyanza ntoyanzege bannayuganda abali kusanyuka TV gega amawulire getulese so lunaku lwanca tweteeketeeke ndoza tufune na lunaku lukulu kubanga mu mbeera eri wakati mu industry jajja wa comedy ataafiridwa ate era bwe baali wamu nga era batambuza ekintu kino so afudde tumusiimye by the way tusiima ono ye anamanya ngenda kusaba omukulu Kayibanda ne bannamawulire mwenna buli omu gyali wali awo twekwate wamu Kayibanda otwesa makono aleeta omukono Katonda wa Ibrahim, Katonda wa Yakobo ne Isaka, oli Katonda wa mawanga, oli Katonda w'ensozi, yegwe Katonda w'ebiwonvu, leka tukuleko ofuge. Yegwe alina obuyinza ku buli kitonde kyonna ekiri wansi w'enjuba. Tukwebaza Mukama ku lwa talenti gye wawa Amooti. Bayibuli egamba nti ekirabo ky'omuntu kimuseguliza. Ddala Amooti tabaddeewo emirembe gyonna gy'abaddewo emyaka 25 nti gabadde magezi ge naye badde talenti gye wamuwa. Banji nnyo abaali etaaza okubeera nga Amooti naye tewabawa talenti eyo. Naye tukwebaza Mukama ku lwa talenti gye wawa Amooti. Tukwebaza Mukama ku lwa muganda waffe Mmese Bontwe agenze tusaba omulamuzi ekisa. Nenkwebaza Mukama ku lwa show y'enkya. Nsaba Kitange omulungi Mukama akadde kane essaawa zino owe bannayuganda ssente tewabeera waabulwa ssente kwekwasa nti sigenze ku show ya Amooti nti sirina ssente. Nsabye Kitange omulungi Mukama buli muntu yenna eyalabye akalangu eyalabye posta eyawulidde ku sheeyo Kitange taata tulanze ekimala ku ma TV ne ku ma radio naye tekimala kati gwe tandika okulanga sheeyo mu mitima gy'abantu wabeerewo ne bowalula obuwaluzi nga babadde tebaagala wabeerewo engendo z'osazaamu wabeerewo embaga z'osazaamu n'okwanjula babisazeemu bajje twebaza Amooti tusiima Amooti tulime kusiimanga abantu nga bagenza omukisa tukyagulina nti Amooti akyali mulamu Mmese singa abadde mulamu twali musiimire tumwebaza naye kati agenze naye tusigazza Amooti bannayuganda mwenna Mukama nkusaba taata ekiro kya leero essaawa eno kati abantu batandika okufuna ssente ezinaasasula ab'emiliyoni 5 ate buli muntu yenna agenda okujja ku show ya Amooti Mukama tavaawo n'ekisiraani naye aveewo n'omukisa n'abanajja n'ebisiraani baveewo n'omukisa n'abanajja nga tebalina ansa baddeyo ne ansa Kitange omulungi Mukama nga bwe bagenda okukwata ssente ne basasula nabo bwe babanga bakwata ssente nga baziba kuwasa mu ngalo zaabwe abalina zi business abalina amaduuka abalina bye batunda leka alina omuntu ettaka lyatunda nga lyagaana ajje mu show ya Amooti addeyo nga abaligula bazze in the name of Jesus. Amen. So na lwessaala eyo tweyanza nnyo tweyanze bannamawulire